abukuta kumulembaga nti saba sajja kabaka yawambibwa wabula saba gamba nti bamuwambe bamututte mu kifo gundi bagundi bagundi ebiseera ebisinga mu kye tuyita intelligence n'okwongera okufuna information eddako neddako towaayo kikumi ku kikumi ku information kubanga oba owoomulabe wo okwetegekera ki ekiddako nkiddamu bwennaje ne baga nti Ssaabasajja Kabaka awambiddwa saabawa byonna kubanga nange omulabe muwa obudde akole buli kyayagala nga mulaba information emungi sigaza nga njagala kumanya kikyazaako mbambategeezezza kye mbamategeeza nga nkobera saakubulira nti bamututte wano bamutadde wali omutadde wali omutadde no kubanga nze sisitimu eyange ne intelligence yange si wamulabe chance kwetereeza no sikikola kati vidi yetandise kavudde kuwanjula tebaayo omuntu yenna kugaa nti Ssaabasajja Kabaka ali mu America ekyo kifu tebaayo omuntu yenna kugaa nti Ssaabasajja Kabaka ali Bugirimaani ekyo kifu tebaayo omuntu akugaa nti Ssaabasajja Kabaka ali Bungereza ekyo kifu bwe fufurufu nkiddemu tebaayo akugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali mu America tebaayo akugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali mu Germany nti ali Bungereza nedda Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo bwe yawambibwa yatwalibwa ku lukalu lwa Afrika mu ssaawa zino we sigenda bbawa nsi na kifo waali kubanga nze omulabe ntambula naye reference njazzire ne wetubali mu International Criminal Court obanga tuli mu kooti y'ensi yonna reference njazzireeta naye njalategeeza abaganda mwenna Ssaabasajja Kabaka yawambibwa n'atwalibwa wakati wo mu Central Africa ne mu Southern Africa Central Africa ne mu Southern Africa ne buli kimu ekitambula tukimanyi ekigenda maaso eira tali ku bujjanjabi bamuwamba akomawo tafuna kuba talina musawo ku lukalu lwa Africa bano gye bamuwamba omutwala kati gwe alina obwongo n'omutwe ogukola osobola okukozesa intelligence yo n'abaganda abali mu security okubuulira Central Africa ne Southern Africa golondewo naye nga ffe tumanyi lwakuba nti twagala kuwa information 100% kuwa mulabe waffe kuddamu okwetegeka kukola kyalina kukola so Peter Mayiga John Katende Agnes Nabaloga Ssemwanyi Iso Muhoozi Museveni we know each and everything ekisokera ddala mu meeting eyatudde olunaku lwa jjo mu maka ago mukulu John Katende nanyini Ebons yabaddemu mukulu gwe bayita Mpanga erimu John Katende kennyini Peter Mayiga Douglas Muchibi David Wasajapuli Sarah Kagere Agnes Nabaloga mwabadde ku ttaka hiyo ebiyinga mu maka ga Katende mu meeting eno mwagambye temumanyi butya omuzimu walumye gye kujja information era ndowooza mwakyongedde bulungi nnyo kubanga nange kennyini seemanyi naye nabagamba nti mwe abatali Baganda kijja batwalira obudde n'abeeyita Baganda okumanya nti Omuganda mpisa na bulombolombo na nnono era ne mbagamba enkweze mukulu okusaanya Kabaka ne Bwakabaka n'abanyarwanda bemukukuta nabo nabo batayi information nakyo mukimanyi ebisigadde bireeta byokka ne mutukaloga nti alumbyaka alina omwana wa Kabaka gwakwana mukulu John Katende njala kugamba musajja mukulu myaka gikubita akatambaala sikyakwana tebankwana sikyakwana tebankwana nzakali enkoko kaafa tekaliiwo kyowomanya ekyokubiri nze
si nze muntu asobola okuyimirira mu bigere ebyange ne neesimba mu bwenyi bw'omu mbejja nti mutokota tekisoboka kuba sibamanyi na bamanya kyovula nti mba ntandika vidiyo zino nsooka kubuuza ku bannayuganda abalangira n'abambejja basava ne bannava kubanga mbawa ekitiibwa katugo bw'ogamba ti simanyi n'omwana wa Kabaka akomukubye kafu muli kacya okitegedde bulungi nnyo era omweriko mwena mwakiriza bulungi nnyo nti mwagala gavumenti ya Yoseri eyongereyo abatujju bagende bakole kye bakola kyonna okulanga bamaliriza Ssaabasajja Kabaka temwagala dde waka kubanga mukimanyi waddire waka kigenda kubeera miwunyo ekyo nga muli mu meeting eri ku ttanka hiro muyenja ndowooza mwasindiseeko n'omuntu omu amannya ge ye Pawulo ajje kuwone butuluki ano alemosonyo mukatono ndoza mwasindiseeko n'omuntu omu wano Pawulo ajje kuwone butuluki anoonye muzukulu wa Lumbuyo n'ayogera mukoleche mukola kyonna njala bagamba kweko mwasindise nga mumwewulira bwabanga njagala agende ku polisi yonna nene mu Istanbul mu kibuga takuba agende ku Milton Fontanafe ajja kunfuna naye kitali ekyo mwegendereze abaganda abeeta bamukutta Ssekabaka Daudi Chwa abaganda abeeta bamukutta Ssekabaka Mutesa famire zammwe tuzimanyi era nammwe abaganda abeeta bimukutta kwagala okutta omwana wa Mutesa Mutebi nze ŋŋamba mwamutta mwabattanga lulinda information tusobola kutambula kati kijja kuba kizibu nnyo kubanga twagala kutegeeza abaganda ki ekigenda maaso ku ssaawa zino mu meeting eyo gwe mwasindise Pawulo musaasidde kuba gwanoonya tabumanyi gwoyinza okumondaa ku vidiyo kundoza nti odaba yono ayogere ssaawa zino naye nkusaasidde ekyo kikivuddeko genda mu maaso ng'onoonya ojja kunfuna Mayiga mu meeting eyo yagambye tugenda kukola kyonna ekisoboka nga tetwagala kukola nsobi yonna tujja omwami ono kubanga takyali wa mugaso kubanga bw'ogamba tumwongere wafune treatment tubanga abeekuba eggoolo tumwetaaga mu ngeri yonna nga mufu kubanga olrede ye mufu atambula bigambo bya Mayiga nga kkaatiriza ebigambo bya mukama we namugamba bitabuse ensonga ziri nyenkanda na Uganda nga bakyanoonya okumanya wa Ssaabasajja Kabaka waabwe waali abangi babadde balowooza nti oba oliawo baamuwambanga mwali mu ggwanga Uganda balina bubeezi kifo bamukuumidde munnange musajja wattu baamuwambadde tali mu ggwanga Uganda baamuteeka mu buwaŋŋanguse obwamawanga gye baagala okumutugira bamanyi kimu nti kasita bannayuganda twabagamba nti yagenda kujjanjabibwa bakirowooza bulowooza nti ne batuzza mayiti wano bannayuganda bajja kukikkiriza olw'ensonga y'okubeera nti bamanyi nti omuntu yenna wagenda nga mulwadde wabawo essuubi ly'okutta n'obutadda Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bangi bamanyi bulungi embeera gye yalimu nti n'obulamu bwe okutandika okutuuka ku ssa eryo erimutwazise bugirimaani okujjanjabibwa teyakeera nkya yina akyagala oba teyakeera nkya n'afuna bulwadde nga bw'ogamba nti mukama yaleese ekirwadde abakulu bano bagamba nti baamuwa butwa obwamutuusa ku ssa eryo ery'okumufaananya nga bw'ali olunaku olw'olwaleero bannayuganda nga bakyalaajya n'okubuuza Kabaka waffe ali ludda wa amazima amatuufu gavuddeyo ne babakakasa nti omwami oyo tali mu ggwanga Uganda wabula missioni zonna baagala kuzza mulambo ne bakyagala kulaba omuntu oyo ng'ali mu lubiri lwe ne bakyagala kulaba Ssaabasajja ng'Abaganda bamuwuubira oba okumukubira emizira baagala bamuggyewo obe wangamye mbuyinza kati be bakabaka ba Buganda abajjuvu kwagala okutta omwana wa Mutesa Mutebi
Nze ngamba mwaba tanga ulinda information tisubula kutangwa. Kati chijja kuba kizibu nyo. Kubanga twagala kutegeeza baganda kye kigenda maso ko sawa zino. Mu meeting ere gumwasindise Paulo Musaside. Kuba gwanunya tabomanyi. Mwenzo kumonda ku video kunuza nti udaba yono ayogere sawa zino. Nene Musaside. Ekyo kivudde ku kenda maso ngononya. Ojja kunfuna. Maiga mu meeting ere yagambi. Tugenda kukola kyonna ekisoboka. Nga tetwagala kukola nsobi yonna. Tujja omwami ono kubanga takyali wa mugaso. Kubanga bw'ogamba tumwongere wafune treatment, tubanga abeekuba eggoolo, tumwetaaga mu ngeri yonna nga mufu kubanga olwede ye mufu atambula bigambo bya Mayiga ngakkaatiriza ebigambo bya Mukama we. Namugamba kijja kuba kyangu nnyo okuteekako empologoma entuli kya lisema kwokiro mu musigale nga mutwala ebibugagga bya Buganda nga mbyagala. Naye akali amaggwa ke kagamanya enkyusa. Naye munaakozesa ebigambo ebikaawufu ng'omususa okugezaako okutiisa okukanga mujja kwekanga nga mwekennyini mwekanze. Okutiisa si bikolwa wabula okutiisa wa butiitiizi. Abaganda baagala Ssaabasajja Kabaka. Abaganda tuli mukungubaga. Buli muntu yenna amanyi nti olina ekika kye weddira. Yessaawo ozire buli mupiira gw'ekika gwo togenda yekobe musambi kobe muwagizi. Muzire mpiira gy'ebika, muzire mpiira gy'amasaza, muzire emikolo gya Bulange, muzire emikolo gya Kabaka gyonna egitekebwa Kabaka taliiwo. Ssaawa yakwesiba bimyu, ssaawa yakwesiba mbogo, ssaawa yakwekalakaasa.